n'emyaka nga 15 paka eno gye tukuze nga tukuli ffenna tutunda amanda ku matini tutambula tudenda mu mizannyo ku Riverside au mu desert tudduka buli fujjo tulikola ng'abavubuka atweyiya tutandika tusoma tudduka byonna tubikoze ffenna so nze nebaza Katonda olw'obulamu bwa Kato Lubwama nekyasobodde okuinspiringa ate nze nga Abbey nze Kato yabadde ampushinga nokka katugeze n'okujja wano ku CBS nga ngamba Abbey tugende tulumbe ye muntu wabanga Atatya Danger muntu alumbisa aga tulumba utuyingire tujja kikola tulumba utujja kikola tulumba utujja kikola tugende mbayinde tubasabe theater eno bajja jituwa tugende wali MTN bajja tuwa sport no and he was always a leader and that is the way he was my life ye yeah. We'll definitely miss him a lot Katono nyo ogede mwasinkana mu myaka 15 mutuse okula kati we mutuse omukwano gwa mwe guwanga dina kuzinavuka te bacha wangaza mikwano na ndale mulembe guno obuzibuvudde kuchi bira buli omu butala ba value munne budrobera onga tola ba value munno kati fetu wanga de Mariam Kato Ashraf Johnny Segawa nze we are friends buli omu a realizing anti nina che nina oli chatalina atoli aina chalina nze chesilina therefore they need to work together ate twagaliza abantu benna kuzunte bagaliza buli omu ayagala kuba munne kalipo buli omu ayagala kutusula munne theater ina kuzino yo osanga theater ngoli azanyo lina agenda waggulu naga nti ebyo mugenda mute binyuma mulinde ffe it was never happened that way fe twabiraga mu theater nga theater nti Diamonds and Ebaka imbira bwe ne nezanya ffe na tujja ntula bo muzanyo ni tuguyiwa tugukyusa Afri talent nejja nezanya bonna ne batula ne baganti wano yiwa uchusa bwoti unojja nola bo muzanyo unoga e abange nabadde ndese nga nsubira ndese naye kayimbire erese abaye mukome utusule kiro ne tuchusa that competition healthy competition ngekola and it's not the way to go the industry must unite bino yoli mwe byabayimbi ona today no ne avuma no na ategese no ne ategese at the end of the day bonate bagenda kufuna songa ate industry sobola okuyambagana nga fenna muli wamu ne mufadhalinga industry yamwe nga mujibwa regulation ne mukola buli kimu enteekateeka z'okwerekera omugenzi ziri zitya so far Katai nabana e Sweden abana be ya lama bayino kudda bamuzike so abana butogedde na bikiro kya lero bale kole kuntegeka bwe bavayo bodde eri mulago bwe vaye bagitwala mu funeral home ebereyo fe tuli mutundwe nga bwe tuteesa tulabe National Theatre ne ekiriza ugendo ku honoringa aba parliament nabo ba tubulia. They are ready aware. Boba gena tubulia mskedu ya when they are ready to receive and pay last respects as a former member of parliament. But ugambi bagena tubulia. Honorable Nsereko are in charge. Era chairman wa committee zona. Baba National Theatre batuwade Tuesday. So National Theatre tuja kuwa yoro wakubiri. Tuja gena usichiro. Tuja gena misana to honor him. Alainge instead wali and we honor him ngaba artist fena then national tulinde parliament renetwa then ibisigade tujja bibategeza kana abana bakomeza terefu ku Terefayina yafe olwakadde kembadde na corona kolwa lero ayo yomu kwa pioneer abawangadde no mugenzi kate sawa zino tubulidde bitono tono byabayisemu kino kituwo ekyokuyiga okuwangaza omukwano mu bulamu kuva myaka nga bali myaka 15 n'okutuuka ku myaka gino nga badde bakyali wamu bakolera wamu okutwalira wamu kino kitegeeza ki na ddala abavubuka tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa mbadde divorce mat of wano nsinzidde wano mu kyabasa wenyini abatera okuliza kyabasa wensinzidde ku kizimbe masengere wewaho mbere bulungi mweraba